Ayinaho bwati barimu nabo nibo nibansobera buri kwiza bona noraba tibarimu abasambi hati harimu nka bangahi ntakureeba hati barashutami omureeba webare omusinga. N'omugezi Sadamu n'omugezi. Okujja ku semifinal kubaddemu okutaataganyizibwa kungi, naye kinsanyusiza nnyo okulaba nga nfunye win eno, okukakasa nti omuntu agenda okujja ku final alina okujja nga yeetegese, kubanga nange neetegese bulungi okuddamu okudefendinga ekikopo kye. Okusinziira ku game gye tusambye ne level gye tutuuseeko, ebadde nga achievement ku side yaffe, because twasamba Eid Cup, twakoma mu group stages, tetwasobola natuuka ne mu quarter finals. Naye this time around tuzze netusobola okuva netusobola okuva mu group netusamba quarter finals. Oluvudde mu quarter finals, wiyo tugende ne ku semi finals, so kitegeeza waliwo achievement. So tuba tulina kuddayo buzi gundi ku drawing board, twetereeze nti next time tuba tukomyewo tuba tusobola okutegeera ebizibu byaffe, newawe tulina otereeza ffe nga ttiimu.